kati waliwo ensonga gye mbadde ndeseeyo. Eyokuba nti omuntu buli lwafuna bye muyita ebigalanga, mutera biyita bigalanga. Naye eno njogera y'abajjajjaffe enkadde. Naye ku njogera eri modern nga tumaze okukola research kati, kye bayita ekigalanga, z'enseko okubanga zirwadde. Enseko ezo buli ezibeera munda, zeetoola nga bw'olaba ebyenda. Naye enjawulo yaazo zeetoola bwe zisirika, bwe zitambula, bwe zisirika. Kati singa paati erwadde etambula, ogenda okuwulira nti ekigalanga kindi mu mugongo. Ekigalanga kindi mu ndira. Eyo kintu kinsamba kibanga omwana ayagala okufuluma. Ekyo kye bayita ekigalanga. Naye nga ekigalanga medically oba mu lulimi olusawo, nze nagezaako kinoonyereza, bakiŋŋaana tekiriiyo. Era ne nkimaliriza nga tuwunze tutegeraganye nabo nti enseke zino ze ziba zifunye obuzibu. Era kimu ekiri kuleetera ebbuguma eringi mu lubuto omwo, kye bayita nabbuguma. Kakati olwo eddagala ly'ekinnansi linnyambirawa? Eddagala ly'ekinnansi likuyambirawa. Eddagala ly'ekinnansi likuyamba litya? Okusookera ddala lirimu obutofaali obutereeza kye twayise hormones, hormonal imbalancing. Hormones okubanga tezibalancing. Obutofaali obwo tubujja mu ddagala eryo. Kubanga waliwo eddagala lyenzijja okulaga awo wansi nti eddagala eryo ne Qur'ani mu suratu Maryamu Allah yassa obubaka nga lilagira Maryamu alinywe azaale ng'olubuto luganya okukola ki. Kati eddagala eryo lyerimu ku ddagala tukozesa ne tutabula mu lino ne tuba nga tuliwo abantu tufunamu pawuda ne tufumba. Tulina eddagala erijjanjaba ebizimba ebibeera mu nseke. Nga so si kuba nti nno bakulongoosa. Abantu bangi mwami weeraga babalongoozeza ne bigaana. Era ne bikomawo. Babazeza mu nseke ne bigaana. Bakoze buli kintu. N'osanga olingaga nti zemaze emyaka 10 omwana gwe nazaala alimu esifu. Siddanga mukukola ki kuddamu kufuna lubuto awo wetuli kubanga ebizimba obuzimba obwo okwoza mu nseke mulimu abaana bazaalibwa nga obuseke bwabwe bufunda naturally nga ye okutandika okulwala yatandika n'enjoka nga zimuluma nnyo tinza olubo genda mu ntandika na musujja ne gujjanga mungi nnyo nenkankana zenna ajja kumala weeks biyo abamu basibira nakubita n'abantu abakulumu ebali bulwala ba situation yeyo ng'ekugira ffe tulina eddagala lyetukuwa ne ligaziya enseke ezibadde enfunda ne lyoza enseke ezibadde enkyafu ne lyoza enseke ezibadde zizibikidde kubanga okuzibikira ku enseke era nakyo kimu kukikola ki kukikulemesa okuzaala enseke zimanyi okwezinga zimanyi okufuna kansa awo na tugenda kuzaala kati tujjanjaba kansa y'enseke tujjanjaba kansa of the cervix tujjanjaba awo na waina kubanga wali kiriya ekyawo kye kino kubanga ne kino kizzeewo obuzi kyonna ne bwe kiba ki kijja kulemesa nabaana okola ki kati eddagala tuyina eddagala osanga omukyana agaa nti bankubamu eddagala ne balaba nga litambula ate lirina we lisikattira ate ne libuuka ebyo byonna byonna tukiriya linga kazambi oyo yenna yenna ne tumukwozaamu n'osigala ng'oli nnomukozesa eddagala lya kinnansi eryaffe erya habu bwe tugamba erya habu lye musinga okutegeera tutabula tabule mu miti mbagambye empandiisa ekitabo kigenda kuyamba abantu baffe tubakendeezeko okulwala waliwo eyambuuza nti gwe abantu batalwala ofunira wa nyina emirimu mingi nze gye nfuna gye nkola kuba kati wakaligamberawo ennaku ezi nina libadde wiiki namba mbeerawo ku mande ku lwokubiri n'olwokusatu mpozi olwokuna ate neŋŋendako ekyotera tuli opposite ne Kolombo naye ennaku ezisinga nze nina essomero ly'enzimba nyina faamu nyina amataka gange nyina bizineses nyingi nnyo ntambulako neŋŋende kakati sijja kubeera ku kyeno abantu banaasoma ekitabo kino n'amanya okulya kubanga abantu abasinga bawulira nga tusomesa ebyokulya nalowooza nti bwana tajja kulwala okulya ebintu tekigaana kulwala kiziiza atannalwala gwe biyamba naye gwe alwadde olina kujjanjabwa naye gwe atannalwala lya ebintu ebyo bye tusomesezza oleke kulwala naye gwe alwadde olina kukola ki kujjanjaba bujjanjaba n'okola ki n'owa obuzibu musawo obuliwo abantu bangi nnyo banywedde eddagala ly'ekinnansi naye era ne bagaana okuwona awe wali obuzibu ekisookera ddala kiki ekijjanjaba omuntu tulowooza nti eddagala lyanywa lye limujjanjaba kabe musawo omuzungu nti bw'anaamuwa chloroquine yalwanyisa omusujja chloroquine agenda ku basirikale be balina omulimu gw'okulwanyisa ki kakati waliwo minerals ze tutunuulidde naddala minero eya zinc okusookera ddala zinc minero gyeminyo gibeera mu mibiri minero eya zinc omuzungu agamba nti zinc is a construction of muscles olaba abantu abalwanira amaanyi g'ekisajja baba bagamba muli omulondo omulondo guno olw'okuba gufuluma mu ttaka gulimu minero eya zinc ate ng'omusajja atugambye nti zinc is a construction of muscles katunuulya ekifo kyo eky'amaanyi g'ekisajja ky'oganywera ojja kulaba nga muscles ebinywa bye bisingamu obuunyi ekyo kitegeeza nti kyetaaga zinc nga mungi mu ki ate era n'agamba nti zinc
kyekimu ku kirunga kikyasinze okubeera nga kikuuma immune system okubanga eri waggulu. Immune system gemaanyi agakuuma omubiri agalwanyisa endwadde. Kati zinc eyamba omuntu okuwona amangu in short onojimu feedingamu naturally. Kati olwonji je muki mu mulondo. Ebintu byonna ebisinga ebimera obumeza okuva mu ttaka. Ebikajjo ne bwe biba binyeebwa ne bwe biba bijanjaawo kasita olaba ng'okisimbye ne kifuluma mu ttaka kijja n'eminura ya zinc. Kakati tulinayo vitamin A. Omuzungu agiyita anti-infection vitamin. Vitamin A eziiza endwadde aye n'ezirwanyisa. Naye ng'olina omuntu alina okumuwa eddagala ng'agirina. Vitamin A eno laba eppeera lino lya mu nsiko. Bino wano we tuli sige gali amasimbi gannamata agaaki. Eppeera lino lirimu vitamin A. Lirimu fayiba. Fayiba kye kirunga ekiyamba enkontrolinga y'omutima enkuba gye gukubamu. Obusigo bwonna obusinga. Bwe lw'olya emmere nga ya nsigo. Erimu ekirungo ekyo kiyitibwa fayiba naddala kakutaako tokasuula. Kati fayiba eyamba omuntu okuba nti enkontrolinga emutima aye abantu kati balina emitima gikubanga bwe gyagala. N'osanga nti nze oluba okutambulako nga gwewuuba nga ntuula. Sisobola kusitula kintu kizitowa. Kakati sikyakola kino omutima gwannemesa gulimu amazzi bangambye gwanafuye gwetaaga kuwaka weetaaga kusupporting ebyo na tebiriiyo. Bwe jangu nkuwa eddagala otegeere kiki wawe ensinziiro okujjanjaba omuntu ekyenjawulo kye nnina. Nti ze ngenda okujjanjaba omuntu nga nsoze kufuna background ye wawe alemye era nsonga kyemuleetedde okulemwa. Kakati bino ebirungo bino okuba nti tebiri mu mubiri by'olina okusooka omufiidingamu olyoka omujjanjaba akole ki. Kati vitamin A eno lw'enaaba nga teri mu mubiri gwa muntu kitegeeza nti ogenda kumujjanjaba endwadde nga tawona. Naye buli lw'onaaba ogimufiidingamu ng'ogitaddemu na habo wawe ojja kumugamba nti genda omire empeke ya vitamin C eri artificial eyita mu buyisi. Naye eno eri nakyo. Singa oba ofunye amagezi njijjamu ntyo gifiidinga mu ddagala lyange n'esigala ng'ekyalimu n'engiteeka mu mubiri n'ebeeramu ng'eyamu yasangibwamu. N'ekyo tukutegeeza nti kati nze Sadamu ngenda okujjanjaba omuntu. Mala kusoma bitabo. N'engamba nti bwe tubanga tujjanjaba kino tulina kusooka kuba na kino. Omuntu asobole okuba nti akola ki? Kubanga nze nnina eddagala ery'obutonde nga lyantendekebwa jajja wange. Kati n'engamba nti nagatta ebintu bibiri. Okutabula eddagala ate n'okuligaba kuba bintu bya njawulo. Oli asobola okuba ng'amanyi okukola chloroquine naye nga tamanyi mujjanjabisa. Kati wano nsobola okukola eddagala ate era nsobola okulijjanjabisa. Kati kyo kinfudde nze weki? Abakyala abazadde nga bazaalidde ku nze bayitirivu. Kwegamba eddagala libeeremu zinc ne vitamin A. Akantu kano omukyala kati eno gwe bayita ani ono? Eno bagiyita mpirivuma. Mpirivuma. Akantu kano akabala kano kabeera ku kisansa. Naye gwe ojja n'okayitako ng'olaba nga talina mugaso. Eno empirivuma eno yeyogerwako mu Qur'ani kubanga Qur'ani ffe ebitabo bye tusoma Qur'ani ddagala. Omusajja akubikkulwa Qur'ani n'osanga buli kika kya mutinga mwekiri. Kati kano kali ludda bakano? Kano kali mu suratu Maliyamu. Maliyamu yali atudde wansi w'omuti guno omusansa ng'olubuto luganye. Fwe gatuta Mariamu. Yo, kati fwe tumuita Mariamu. Ija ulo ntono nyo. Kati omuntu olubuto bwe lugana, Allah namugamba nti tunula waggulu, jaye ekibala ekyo, okinywe, okigaaye. Yagenda okukimaliriza ng'ensuwa eyabise. Ng'amazzi gakulukuta n'azaala omwana bulungi nnyo. Kakati uliza ne Qur'an nayo ngikwata, n'enzigyamu eddagala. Kati ogenda kunnemera ku ky'okujjanjaba. Kati kano kakola katya? Kano akantu kano. Kaanike, kakale, kagumu nnyo mukasekula kuba kakaluba. Bw'omala okaanika ne kakala, katwale ku mashini bakakuba ofunemu pawuda. Bw'oba tosobodde kesekulira. Teeka ku kyayi onywe, fumba onywe. Kajja kulongoosa, gw'alina obuzibu obwo mu lubuto, otereere. Bwe lugaana, jangu ewange wa Sadamu Lukwaago, nyinza okubaawo n'ekyenkizo ekisingako ekyate. Kino nkuwaddeko sampo, gw'atannaba kubeera bubi nnyo, oleke kubeera bubi. Ate kiyambe oyo atannalwala okuba nti takola ki? Talwala. Musawo oyogedde ku bintu ku mmere ya bika bingi amapeera n'empirivuma n'ebirala ebisobola tuyamba okujjanjaba endwadde ezimu naye oli atabirina yakulira ku muzigo tabirabangako oyo mumuyamba mutya? Tuyambe abantu okubifuna nga tubitabula mu ddagala lyaffe kubanga ferisajje tukoze tubisimbye gambye nnyina ika ezisoba mu binanga za miti tuyinamu emiti emitwalo ebiri akati wano w'enkula zinyinawo ebikola 14 kakati ffe tubirina kale gwe atabirina
jangwe wafe mudwayo lya fwa ni wakaliga to yingira mukatale oja kubula fwe tuli opposite na katale abantu abasinga bayingira mukatale waga abantu lagirida abantu bakebirwa musayi kwanga fwe tuli naba sawa bechizungu tukwata muri busuka kubo buterevu saidi tali ya katale aha ekisinga okundu muntu mugamba maso ga katale na natambulya maso ga katale kulayini eyi kakati sai oludo tali wa katale fulio tuliko bobango ya gala fitogena mukatale nayenga wesibye nyuku bachala baba amito abera sobaso baba amina bo baba bagumba batya nti tujja ntukola ekiitibwa spam count kwe kumanya enkwaso ze bweziimiridde kumanga omwami olufulumya lumu olwamazzi gafulumya lwino okubaamu enkwaso zitaka wansi wa Bukedde bubiri etonde limu kali kutonde elimu kwe kuva jeri mweri kolo mwana oba majabi singa baga genze negatebe bwo mulundi kutya ngumu none oli na azala abalongo kati abami bajja bati okuba abagumba bajja okubera abagumba kisoka ngo mwami akende da manyiga go butonde nabanga tayina omufirwa oyo yosi ina solution ye omuntu nga okuva mbutobe takola gachi no omuntu atambuddeko mu masa ona atomerwe ndiga gwa magezi wegali omuntu ina amazago nga matona agazala spams nga ntono tuline dagaye tukuone zeyongera obungi mulimo okubanga oziina naye nga nema nga ziri abunomo ziri naga twegango ngobala zi omanyika linga emitwe kagundi ako bo baba bakalaba na microscope kalinga nga bola bakakere akakulwe akakulwe kato jano zisanga katezina mukira enatezina mutwe nenga biri yao gabiri abunomo awo nawo kija kubera kizibugwa musajjo kola ki katingo cyane nyo mukyara wo bugumba soka nawe weke bezo kola spam county olabezo ina zenkana ki ziri zitya namu tesin namu oyinza okunenya mukyala wonti mugumba kumbe gwe muki gwe mugumba n'abasajja nabo babera abagumba n'olwekyo tubategeeza nti obugumba saidi zombi tubukolako nga tuyise mu ddagayira ffe ery'obutonde n'ebyokulya bino byembalaze ate n'ebirala ate bye mutalina ffe tubirina mu ddagayira ffe mwebiri twabitabula mugwa atabimanyi tubirabangako jangwe wakaliga wano opozi nataka ba vetland eddagala eryo ndi nanze njadiko Che twebuuza kiri ekintu kimu nti mu ddwaliro yo ate n'abekizungu mwebali lwaki neyanza nyose wakati ensonga eyo nina ebbaluwa wano ze nnayagadde enkulaga eno ebbaluwa ya taso eri ya mwaka 1989 nga taso ekwatagana naffe mu kujjanjaba obulwadde buno bwa mukenenya eno ebbaluwa endala gye nnina yembu ya balakisi ekitongole ekiyitibwa G.mpg Engamba conclusion wanonga asembe ayo. He is however advised to keep in close contacts with qualified doctors in medical matters he does not understand. Nine endala wan ya means of health. Eno yempo olukusa okutema omuti. Okutema omuti wonna wembangusanze ne wengusanga mu lujjalu. Kasalubera ddagala. Kasalubera ddagala. Tonkwata ko tonvunana kubanga nze ndi ku research. Eno ya means of health. Akati kino kitegeeza tebiriwo illegally. Tubikola nga tubikola mu mateeka era government yekitulagira naddala ffe baalukwaga balala ffe twakkirizibwa ene baluwa okugituwa nga tujjanja bambuya twakwata contract ya myaka 10 mbuya balaks eddagala lyaffe laboratory investigations zikolebwa time to time kwene baluwa nojo tukutegeeza nti banga bajja ne bakola ki ne bakola investigation ne baddamu ne banoonyereza we bali ne balaba yi bano bakyali kumulamwa aha kati ffe tulina okuwota gairanzi njagala kutegeeza sijjanja bira kanemu kanabiri kafumba mwanyo yuka butongo olwensonga nti research jange genda ejenkoze endaga nti endwadde nyinye zifanaga nyo bubonero kizibu nyo mwami wenda kuteka wa maso kono gandi kati ono kandida awo ono kabutongo awo eno UTI kwanga urinary UTI urinary tract infection teziri na njawulo na bubonero bwa kabotongo na kando guja kujanga mulamwa bumwe mumpadde akisaka koma bano kubukedde TV tubasomese ndwadde z'obukaba zino nga tatuziyise ko lukwakwayo kwanga nacho kimu kukifudde abakyala bachi ennyo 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 akati tukutegeeza ki nti buli omuntu leziberamu kijja kumira kizibu okuba nti nakola ki azala kakati ezo okuzijjayo oyina kukola urinalysis ugundi vidara ero yakabotongo nokebera kabotongo nokebera omusulo nona bidda nti omuntu aina candida taina infection mu urine kakati bonaga mantu ojanja bila kubonero oje kusigala nge dagala olirina naye atojanja bo omuntu kwanga mujanja bidde kubonero ojanja bekirala omuntu ayinza okuba ne alusazi mami weraga alusazi zile tokala akala olwebugu meri bali vaku mabweri munda
Ate nwa sukari na yafuka afuka nyo. Nwa pressure na yafuka afuka nyo. Nwa ulcers na yafuka afuka nyo. Akati onachimanyira ku chingo likana emuka na bili. Gwalina ekizibu kyonna oja kuba ku simu yanga atobedde yitakawo ku wamanga we simu yangi nze ajikwata. Sawa yonno kujja ke kire nyo. Ni simu kaisa suka sawa nya. Anange mbira ne haja tyolo tuba tuli mu mbira za fatene kuma che nyo. Simu ntangi kujikwata sawa bili. Katogana kubide Dr. Sawa mkagwe chone sikwata simu. Simu yangi ri 0 7 7 2. Atanu mwemu, abiri musatu, nsavu mubiri, 0772-51-2372. Wajaku kubo yogea nange mwenyini, Dr. Sadam Rashid Lukwaago. Atebu wateka keri ya Sebira. Gwe manyanti wantegede nyira manyanti wandabio kubukedde TV. Mwe wale kulaba TV mwle wale walungi, tumidenyo bahaja TV ange. Mama Swahu Hati, Mama Swa, Mama Swadiri, Mama Izu, mwe wale kunku, mabachala bangi nina bachala basatu, na wana bangi we uliku TV bula, wale bangi mwena mwena, Balukwaago mwena, mwe wale kolo mwlimo mwlunji kwa kujanjaba. Na basa ubo naba habu kutuali zaamu, mba tumidenyo mwe wale mwlimo mwlunji kwa mkwale de guanga. Tugene maso, ayo tugulongo ose, tugujema bafiri, akumi. Kuprogram Edagala Jajja unakuluru aliro, omusawo Rashid Lukwaago atunnyonnyodde nti oluusi ojjanjaba naye ojjanjaba ki era omusawo Sadam Rashid n'addamu n'atunnyonnyola nti oluusi emmere gye tulya oba ne gye tutalya evaako obutawona ebirala byonna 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 by'otowulidde oba n'ebikolo byayogeddeko ojja kubisanga mu Bukedde w'olwokuna omuko Jajja w'abaana Madde John Weraga tusisinkane omulundi omulala.